nge motoka yadde mabega nidamu ni mulinya kale ekyo kyali kigenderere kubanga nanga nobwe nanga wenga bimanye vuga buvuzi bwe yagenda ku TV yagamba nti kamera zakoze ki za freedom kisere ekyo kinyini necha naku nyo na yenze manyabo ne basebo mbazamu amanyi nti ate tufune ekizibu ekyo tulina kwongera kusituka busitusi ebitambu za struggle eno kubanga tulina jigusa Museveni anyumirwa kutta Museveni anyumirwa kola ki kutta na kuzirikiriza tacha ina nsonyi abana bonna kyewunyisa omusajja oyo mukuru atuse myaka ejo okolo ya tayasinika bumana katamwogerangako bakatu akamara kuzikarita bakuba dani kyeyune amasasi oyafantu nudde bwenti nga yenyola nazikiranga tulaba ne bannaffe bonna batugenzeeko ne abantu abo mbakakasa bajja kulwana mu nsiki ey'omwoyo era y'ensonga lwaki tuli wano bannyama ne bassebo ebigambo byange bitono okusingira ddala byakwebaza mbebaza abawala n'abalenzi mu struggle eno mutuwadde amaanyi bafutusoja ba mission riders ba freedom borders mwenna mu bibinja eby'enjawulo Bana imwe kubiko mu ngalo. Wa Uganda obubaka abuje na gamba ekigendererwa kyemikono gino gitegeka kwe kutujukiza. The purpose of which we stand for in the struggle. Chichi cha tuyimiride ko mu struggle. Awanno omuntu yenali eyo ngazanyisa struggle eno twagala okubaka kasa. Tetugenda kumukiriza tujja kuyimirira okutuukira dalo natuka mu Uganda empya. Nenga mbeba za mwebale nnyo mwebalire ddala kwagala struggle. Mwebale kuyimirira sebo president tujja kuyimirira okulwa fefe nano lwa Uganda. Bonzikirize era nkwanjulire nti tungaba nupu kiboga bwe tuli wano tumaze okuvubayo ebyennyanja binene nnyo mwena aremu. Ekyennyanja ekisooka ye Ivan Kamia, kansala wa ku district. Ha, sebo oyo kansala ku district ava mu Bukomero sub county. Atwega seko, yatwega takode na yengo kwa tulo kutufu, kwa alikuwe taga masogo, so chikole dwa. Netubera na omwami omulala, speaker wa district ya chivuga na yeye atwega seko, omukuru chomia, na yetali uo, afunye mwobuzibu, na yenga abadansi indikira messages, nyabo nyanjula. So oruda kole na jia kuchitebe, jia kujia na ye speaker wa chivuga district, ya jira ku NRM na yekati wanupu, era district abantu tuli wamu wano tuvubi era tuchi avuba.